Pakasa ngekutuusibwako Private Sector Foundation Uganda PSFU. Abantu betulaba nga abawanguzi betwegomba abalina we batuuse. Waliwo obukodyo bwe bongera mu ebyo ebintu bye bakola, okuli okwetengerera mu byensimbi. Kirabika ng'ekintu ekyangu, naye olina okuba n'obubaka obukusobozesa okukituukako mu programu Pakasa ekiro ky'olwaleero bye tugenda okutunuulira. Nkwaniriza nze Omumbajja Ndagire Leillah. Katulaba abantu betuli nabo abagenda okubaganya ebirowoozo mu studio. Pakasa w'olwaleero tulina abakugu okuli Mwamimpisa Sekitto amanyiddwa nga Kaseeta, guno ye mwogezi w'ekibiina ki Kampala City Traders Association ekigatta abasuubuzi naddala mu Kampala era ne mu ggwanga lyonna, nga kino kyasooka kuwandiisibwa mu mwaka gwa 2011 naye nga kyatuuma Kaseeta nga kiwandiisiddwa mu 2009. Mwami Sekitto aweereza abasuubuzi ebbanga ate nga naye musuubuzi, n'olw'ensonga eyo emiziziko n'embeera omusuubuzi mw'atetenkanyiza omukulu ono obumanyirivu abulina. Tumuulirize. Omulala gwe tulina mu kupakasa kwaffe okwaleero ye Mwami Sebulime Moses, omuyiiya mu bya bizinensi eyeebuuzibwako ng'atambuddeko amawanga okufuna okumanya ku ntambula ya bizinensi mu mawanga ago ng'eri abuyindi, ng'obumanyirivu omukulu naye abulina. Tumuulirize. Nzira mwokwaniriza ku program Pakasa nga tutambula n'omubalo gwa Tandika n'ekitono ky'olina. Programu eno ekutuusibwako bannaffe aba SDF nga bano bagabira abantu ssente oba ng'osobola okutendeka abavubuka oba ng'oyagala okubangula abakozi bo okubaako kye bakyusa mu bye bakola. Kakati ekiro ky'olunaku olwaleero be babagenyi be tuli nabo abagenda okubaganya ebirowoozo ku mulamwa ogw'okwetengerera mu byenfuna ng'omaze okufuna obukugu obwo. Ngenda kutandika n'omwami aninaanye. Mwami Semulimo Moses, tukwaniriza ku programu Pakasa. Nange nsanyusa okubeera wano era mbaaniriza nnyo mwenna ab'oluganda abali ku Bukedde TV 1 akawungeezi ka leero. Okay, tuyanza nnyo. Ku luyi luli ndina omukulu Isa Sekitto. Tukwaniriza sebo. Abalabi baffe banyaba ne basebo mbalamusizza. Mwebale okuweereza mu mirimu egy'enjawulo. Ate mwebale n'okuwaayo akadde okututunulako ffe baani. Okay, kakati Mwami Isa Sekitto, njagala tutandike n'ensonga ey'okwetengerera mu byensimbi. Mu lufutufutu omuntu kyandiyise financial independence. Mu mbeera gye tulimu nga korona akyaliwo, ng'abavubuka obukugu babulina naye nga emirimu egiriwo mitono ddala, kikyasoboka? Ekisooka, obwavu kirowoozo gwe kye weeteerawo. Bw'okakasa nti oli mwavu, nabwo ne bukakataku. Bw'owakanya nti sirina kuba mwavu olw'okuba nti abalala bavudde mu background zonna, weeteekemu abo b'olabika nti baali bakusinga, ate era otunulire n'abo be wali osinga, ka obeere mu kibiina mwe mwasomera, k'obeere mu training zino ze tubaamu nga tukuze. Omuntu eyawanikanga ennyo nga tububuuza busaza busaza, muyinza okutuuka ebweru essente ne zimubula. Obuzibu buliwa ku nsonga eyo kubanga abaana bakabatikkira. Yes. Parties tuzigenzeeko. Yes. Naye kyerakyeraliikiriza abazadde. Abazadde nabo anti obulwadde obukwata omwana buva ku muzadde. Omuzadde w'analowooza nti omwana okutandika ekintu kyonna ateekeddwa kumala kukuŋŋaanya ssente ne zijjula omukebe, agenda kusanga obuzibu. Omuzadde alina okumanya nti akantu akatono konna akaliwo, oba ka muzadde yakafunye, oba ka mwana yaketandikidde ng'aterese mu kikebe, alina ssente z'ayinza okujjamu n'atandika nazo. Mu Uganda, ekimu ku bizibu ebisinga okutukubeba ebitusannyalaza mu Eastern Central Africa, ffe tusingayo okuba abanafu mu kutereka ssente, kazibe mu banka, kazibe mu bitanda, kazibe mu buno obukeesi bwe twekolera. Percentage y'Abannayuganda eteeka akasente ng'ekatereka ekazzeemu kawere tewera bitundu abiri ku buli kikumi. Abasembayo
bayinza kuba abalala mu bitundu nga 3-5 ku buli 10 nti buli bantu baabwe waliwo asuula ekinusu, waliwo asuula olupapula lwe n'alutereka nga ayagala oddukolamu emirimu emirala. Kibeera kya buvunaanyizibwa nnyo okubeera omumalirivu oba bakutandikisizza nga bakozesa oba oyera oba otendekeddwa ng'oli wa diguli. Nina abantu bendaba, nze nina abaana bangi abasinga obungi basomye era diguli bazifunye, naye yennyini akubuulira n'agamba taata naye guni nga tannafuna mulimu, n'agamba taata naye gw'olina omukisa ogutuukirira bananyini bizimbe abo, sisobola kubaako wenjera. Omwana n'omulanga diguli ye gyafunye ennungi naye ng'akubuuza lwaki tonsabira ku Bosco muwonge oba sebalamu oba kirumira, nange nfuna omukisa ogusiimuula ku luumu ezo ntandike ne sente, kubanga mpulira nti atatandise kutereka tasobola kufuna sente zaakolamu. Kati omwana mutwalire mu layini mwatandikidde okulowooleza, omulala n'akubuuza naye gwe taata tewasimbayoko, tolinayoko nnimiro, bwe ŋŋende wa jjajja nawe nnyinza okusula, waliwo eyatubuulira nti Uganda nsi y'abalimi. Ng'owulira omwana ekirowooza akirina kakati naye mutwalire mu layini eyo. Tandika okuyiga abaana nga tuba tutte mu ssomero, tandika okubayiga mu training awaka, tandika okubayiga singa obo bayiseeko ku mulimu w'okolera, n'otandika okuketta ebitone bye balina mu bo, ate n'omuyamba n'omutambuliza mu ekyo ky'owulira nti awulira akyagala. Okay, tweyanza nnyo mwami Isa Sekito. Ngenda kudda ku mwami Semlimi Moses. Mwami Semlimi, abavubuka nga mwami Sekito ayogedde agambye nti abaana tubatambulize mu bintu bye baagala. Mu butikitiki obutonotono, bana baatikiddwa. Tukoze tutya okubayamba okubatambuliza mu bye baagala naye nga tebasumbuka na kunoonya mirimu, ng'ekyo kye baagala ate kye kibayambako okutandikawo bizinensi zaabwe? Okusooka byonna, abannayuganda tuyige tetujja kutambulira nga we twagala, kubanga tetufunye mukisa kutusoma. Abazadde nabo nnyini tebamanyi kutusoma. Ku ssomero tumalayo obudde butono kati teri yatumanyi. Anaffe ekimu ku buzibu obusinga okubaawo teri muntu yeemanya. Okuzuula okukyasinza okuba okunene kwe ku muntu okwemanya, tetufunye mukisa ogwo. Naye tugezeeko okutendekebwa tumanye ensi bw'etambula, kiki kyeyagala. Bonna agamba okutumanya, teri ajja kutumanya, naffe tulina okumanya. Okutumanya kiyamba ki ku kubanga mfuna business gye njagala oba okwemanya? Kikola ntya? Okwemanya gwe kennyini olina okwekolamu kye bayita omuzungu kyayita aptitude. Kiki kye njagala, kiki kye nsobola, kiki kye mmanyi, ansebeera eki kiki ekirina okukolebwa. Enjala ebanga ekuluma ekuluma, naye olina okulya, naye obweyagala nkoko sente olina zaakatogo. Kati ekirina okukolebwa ki? Kulya, kulya katogo, kubanga bwe busobozi obuliwo. Kati ekyo kitwangise aptitude. Tweyanza nnyo mwami Semlimi Moses. Kakati nno bagambye olina okwemanya, omuzadde olina okuyambako omwana wo okumwagazisa ekyo ky'ayagala, si gwe ky'oyagala akole. Tugendagendako mumboozi yaffe esooka ekiro ky'olunaku olwaleero. Tubeere nga tukubaganya ebirowoozo ebinaakuyamba okutuukiriza okwetengerera mu byenfuna. Leka obugagga tukifuula oluyimba. Abadde akaba obwavu, gwe wennyini fuuka omulimu gwo. Kw'onoonya awatendekebwa oba kukuyiga, olwo otandika ensibuko y'obugagga bwo. Tuli ku kampuni ya Neck Technicals etendeka abavubuka. Mu Equip Youth Africa Skills, abakungaanya gas okuva mu machine n'ateekebwa mu silinda, ng'ono ye yeeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo ng'okufumba. Nga bano batendeka n'okuyiga okuyunga ebyuma ebiyingiza n'okufulumya empewo mu bizimbe eby'ebika byonna n'amakolero. Mwami Niwesga Edison, senkulu wa Neck Technical, atugamba abavubuka abatendekeddwa baamuganyulo nnyo ery'eggwanga nti babadde baleeta abakugu okuva ebweru okukola emirimu gino, naye olw'okukwatagana na SDF ne PSFU be bavubuka baayogerako. Engeri gye tuyigirizamu abaana bano kijja kuyamba nnyo nti bajja kubafuna ku ssente za wansi, ate babeere nga basobola bakolera emirimu egitunkaganye n'omutindo. Nga nange bwe nayitamu, nze nayitamu vocational, ni baganda bange bonna bayita mu vocational. So ne tusalawo nti
tuyigirize bana abana kye tuva tutandika wetendekero lya Equip South Africa era tusendesa abaana ndoza balinga mu bikumbina twayogerezganyiza n'abavubuka abatutendese nga bwe bakola onesebulime Patrick yatendekebwa okukola ebifo ebinyogoga okutwaliza wamu nga tugenda kola code room tu assemblinga panels zineno soka ne flow enoje nkuteko nitujia assemblinga tukoyisa akantu bakaita kale allen key nga kanoke mola bawa neno nitujia assemblinga bulungi afterwards nitugenda ku walls betuita ebisenge mu bisenge ebyo tugisoka ne tukola amakona gabyo nga wola bali neno nituza ko line kona maufu orensonga line kona area v de tugenda okusoka jo lili strong so nituza ko inene dala yimu laba ko waneno then line yo kubiri area v ne tuite ka side zeno okusobola okunyweza room eno nakayinga sharot naye wabifo binyogoga nenyigira mbino orensonga anti nali nchagala ate ne kidala njagala okulaga abaana ab'obuwala nti buli kimu ekikwatagana na engineering oba omulimu munene oba mutono tusobobeera nga tukikola tulemerekera opportunities balenzi bokka Sekakandi Frank naye alina byatutendeka bantendeka engeri gye tuyinza okurikavalingamu gasi waffe okuva mu mashini nga tumutereka mu kifo ekyakikusifu twogera ku sirinda ko mutuba tugiyita recovery sirinda nga tujjukira ebigambo bya senkulu niwesiga Edison buli muntu mu kitiikye asobola okwegatta ku kutendekebwa ne Equip Youth Africa Skills abateekebwa mu ssente Skills Development Facility SDF Project ya Government ya Uganda erabirwa Private Sector Foundation Uganda abavujirwa World Bank. Okwesomoza n'okola ekyo ekintu ky'oyagala newankubadde kizibu kitya kuba abantu abamu bagamba nti obwa engineering bwetaaga okusoma ennyo bwetaaga okukola kutya kikuyamba okufuuka omuntu ow'enjawulo ate kikusembeza eri obuwanguzi emboozi ey'abavubuka mwami Semulimi Moses ogirabye olabye ebintu eby'enjawulo bye bakola kati ku nsonga oba omulamwa gwe tugenda okutambulirako gwe tutambulirako olunaku olwaleero abavubuka abo nga ino obukugu asobola atya okwetengerera mu byenfuna okusooka byonna okutendekebwa twasoma ne tetwawula okusoma okuyiga okutegeera n'okumanya birimu enjawulo byanjawulo okusoma okuyiga okutegeera n'okumanya kati bw'osoma n'ofuna amajoowo ne degree ate olina okufuna okuyiga kakati tulina okubeera kye bayita okutendekebwa okw'omuddiringwa n'okubanga ensi ekyuka buli kiseera competition ekyuka buli kiseera science and technology alinnya buli kiseera eyo nsonga nkulu nnyo ekyokubiri okuyiga business kyekiki abamu twerima tuliba business men naye nga tuliba business men kwegamba tuyina okutegera tumanye oyingirira ekintu kwetengerera then ekirala soko twawulire yes businessman n'omuntu ne businessman businessman okulusana ne businessman kitegeza kukola magoba n'ekyo kyoyina we mu mbeera eriwo ne businessman akola nnyo ayinafuna kukulusana you know kati nsobola nti okufuuka kiri ekyokola magoba mu business gye nkola abavubuka okusooka oba nafunyira okola business tetwawula wakati w'okufuna sente n'okuba ne sente banka eba ne sente omudiri n'esi gwayo kakati fo bofuna sente zigenda zikuwaganya n'emitwalo atano muso tomanya ofunye sente oboli na sente kati oyina kuchenkana ki okay chenjagala okubuuza mwami yes. Semulimi Moses njagala bere ngo tulambululira ebintu bino kubanga tuliwo kuyiga kakati yogedde kukufuna sente n'okubeera ne sente yes. Mfuna ntya sente nemba mweri embeera eyo kubeera obubezi nazo kuba kyemmanyi zobeera nazo olusi mbamu nezitalizizo kati ezo ezange ezenjagala okufuna nkikola ntya kuba gwe mulama gwe twagala okutunuulira ekiro ky'olunaku olwaleero allright bw'okola sente ofuna sente zizo z'okoledde ate olina okukola amagoba omukozi takola bizinesi oba mupakasi okola n'ofuna empeera naye bw'okoza empeera eyo sente z'olina gwenga gwe nozi siga ofunako amagoba so kakati bobango ofunye sente ezizo kitegeza ofunye sente nayo bango ina client oba customer kuwadde sente oyina okutoolako ez'omulimu
zokoledde na magoba kakati ezo tubirali mu percentage banje ku mutwaru gumu ngo oyina ko siringi 10 ngezo omulimu na magoba ga siringi 10 oyina siringi 12 ezo zezizo ofunye sente ne walieri oba olina sente omutwaru gumu kati bwe tutayawula sente ziwaga ziwaka oyina mutwaru mu bwongo bwone weli matu nyo mutwaru kumbe oyina siringi 12 tutawanyiza nyo business. Tuyanza nyo. Mami isa sechitu. Wanji. Mkoze santia zine nkumi ebili ezifiseo kumutualu. Okuziko zisa okufuna amagoba amalala. Bota ndikano mtuye na ngakulino urukumi lwa kusasode. Mubye mfuna waliwe chintu chikuru nyo bachita effective demand. Effective demand chitegeze chinyege nyege cha sente zikugude munsawo. Boita awali kabalagala ngo lina siringi 10 owulira omwagala atambula ne suti jatunde mitwala 25 olabanga omugweddalu kuba tolina kinyegenyege ekya sente zine zikutuma wefubeeko nnyo obutabeera na kinyegenyege kya sente ziri mu nsa omukasho bereko oziteeka esente zino wali wenjogera gye bagamba nti teri mugagga musiru abagagga basiru gye tuli Neye chenja ulo, nti sente zino zituwagala ne zitufula abagezi. Buliro kunganya sente nga zichari mitwaru 10. Olooza lugoye, olooza kintu ekizisobola ogula. Bwe zituuka kakadde, ng'otandika okulamuza pichipichi. Kubanga ya bukadde busatu, osobola okugifuna. Nga amagezi gatandika okuguka okulooza nti bwe mpawa ya kakadde tebagimpola n'enfuna insurance. Nenji jiteekako neetandika okukola nga bwe nsasula abajjuzaawo. Tweyanza nnyo Mwami Isa Sechito. Kakati nno batera tugamba nti okutereka y'empagi y'abagagga. Kansubire nti ogenda kukiteeka mu nkola gw'atulaba obeere ng'oyiga ate nga bw'oteeka mu nkola. Tugenda kulaba emboozi yaffe endala tweyongere okuyiga. Abaana tuliba kubatendeka amasanyalaze. Kuluna amasanyalaze, tugalinye naba Cable South Civil and Electrical Engineering Company, abatendeka omuvubuka w'eggwanga w'obukugu wamu n'okwekuuma okuva eri obulabe ng'ogakolamu. Bumalirivu, kumanya na kunywirira ku ky'oyagala kye kituusizza abavubuka bano ku ssali okuweereza eggwanga nga batutuusaako amasanyalaze era n'okwenogera ku nsimbi. Abakulira abavubuka n'abatendeka balina obubaka bwabwe. Ekisookera ddala mbawabula okutekinga safety obulamu bwabwe nga kyekisinga obukulu kubanga eyo yeringanga empagi etandikibwako nti bu kasito zanyira ku safety amasanyalaze malungi nnyo naye gatta. Bwe tunuulira Uganda yaffe emirimu egikolwa twakitunuulira nti amasanyalaze gano buli omu okuva yonna gye twava mu byalo kuva ffe bayitayo nkokonjeru nti amasanyalaze tugeetaaga. SDF we late opportunity eno ne babangulwa ne bafuna basics ne babawa foundation esobola okukola ki nti DIT yatweexamininga ate certificate gye babawa eri international n'ataasoma atandikirako n'asobola oku upgrading n'agenda n'afuna diploma oba n'afuna degree. Munnanga ali eyo teweekubagiza. Tandika n'ogwo mutwe weeyongereyo ng'omukulu bw'agambye. Abatendekeddwa amasanyalaze bagayunga emiti bagirinnya era boogeza kamwenyu mwenyu mu bukugu bwabwe oluvannyuma lw'okuyambibwako SDF ne PSFU. Omulinnyi w'emiti agunjuula obuzibu ku bakasitomers ng'oyagala ki okwaka. Tewasuma naye tetwagenda wala. Yatuleeterawo projekiti z'okufuna certificates za DIT. Kati weyakituleeterawo nga tingaffe abataayongera nnyo waggulu. Netufuna omukisa netufuna ki obumanyirivu ne batuwa ki certificate sezo. Emirimu egiriwo mu ggwanga gy'emirimu gino egy'emikono. So bwe tubeera nga tetusoma emirimu gino egy'emikono wagenda kubaawo unemployment nene nnyo mu ggwanga. Power line simply ge masanyalaze kuba gugatambulira mu line. Tineye twalinga tugakolako naye nga tetumanyi bintu ebimu lwaki tubikola nga twabisanga batugamba nti kola bw'otyo. Kati so mu kututendeka na SDF ne tuwa omukisa nti mu kututendeka wano twamanyi ki kye twali tukola emabega n'eki twali tumanyi ne batutereeza mu nsonga ezo. Weevumbevumbe, zuukuka lumu, genda wiyanjule bulungi otandike okuyiga amasanyalaze
ensi tekuleka. Aba Cable Salt twebaza SDF olw'okututendeka. Watiriddawo okuyamba omuvubuka w'eggwanga ne Skills Development Facility SDF nga project ya government ya Uganda erabirirwa Private Sector Foundation Uganda abavujiriddwa World Bank. Dale ekintu kyobeero yagala kyeraga lwatu ng'okikola. Ndowooza abavubuka mubalabye beeyagala omulimu bagukola n'essanyu. Jatandika nawe mwami Isa Sekito. Omuwala alinnya emiti omulabye egy'amasannyalaze. Mulabye? Era nze ng'omuntu kimpadde essanyu. Nayingira mu katale nga ndi mutunzi wa paasi. Navaamu nga ndi kafulu w'okukola kuuka. Fridge ne kusinga mu kiseera ekyo SDF yaliwo ate singa ndi mugagganyo okusingako bwendi kubanga omwana omuwala okulinnya omuti n'ebigatto ebyo amasannyalaze kintu kyangu kubanga kyo era ayogedde nti kitambulira mu layini bw'omala okuyiga amasannyalaze nti gatambulira mu layini era n'oyiga n'okuwa yalinganga bwe mbalabye kakati waliwo ate ebibulako ekimu ku byo bwesimbu eri abo b'ogenda okukolera wembadendagawo kubanga ojja kumanya nti oli kafulu era ofunye ne certificate tokyali kamyufu nga nze bwe nayigira ebyange naye njagala kubuulira nti ojja kutandika ate gwe okuleeta emize olinnye waggulu nga bakusasudde era n'okola kye baagala okole kakati ate n'olufuulo olusuku ate okuwendula abalala ate bagende bo bagajjeko kati akabonera akali mu kikolwa ekyo olabanga akatono naye kaleeta dishonest omuntu ajja kugwamu nga n'ebiwandiiko birina naye customer base ojja giriducinga tojja kufuna balala bakulagirira oba oli muwala oba oli mulenzi beera ne katondawo naye ng'oli mwesigwa ng'okimanyi nti abantu banaaba bakola endagiriro yonna gye bakola bagamba nti yita omuwala oli anti ye simu yaaye bo bennyini kitegeeza bakompyalinze n'abayaaye abalala gye bali kati gwe weekolere brandi eyiyo nti on top of akatono ke nnali nnasoma kati nnafuuka mukugu mu masannyalaze naye ate ekyo kyonna sina kikulu ekisinga obukulu nti ndi mwesigwa nkolera akatono naye nkolera bangi kubanga banneesiga. Tuyanza nyo mwami Isa Sekito. Mwami Semulime Moses, awo njagala otandikire. Ebiseera ebisinga nga tufunye obukugu buno, tuba twagala nnyo kola amazima. Naye olw'embeera ey'ebyenfuna, tutera okuva ku mulamwa. Nkoze ntya okukuuma amazima, n'enfuna ekitono, kinyamba okutuuka ku kinene. Butendeke. Omanyi omuntu omutendeke? Oluusi akola n'ekintu ekitaliyo ne kibanga gye kiri. Mwami Semulime Moses tulina abantu nga batendeke naye ng'era obwesigwa tebabulina. Okay, awo wenzija. Omanyi mu butendeke kobe musajja bagamba tambula ng'omukazi ogenda okola obwambega mu business oba mu bya government. N'otambula ng'oli musajja naye n'obigula ne bina. Omukazi oyo. Okiraba, butendeke. Kaakati mu butendeke tulinamu ebintu bisatu bye tutambula nabyo. Ekisooka, mateeka. Ekyokubiri, mateeka. N'ekyokusatu mateeka. Etteeka erisooka empisa. Ethics and code of conduct. Olina okutambula ethics buli kintu kirina empisa zaakyo. Nti Omuganda afukamira. Omujapani akola bw'ati. Ethics and code of conduct. Ekyokubiri amateeka aga gavumenti. Olina okuba ng'otambulira mu mateeka. Agamanyiddwa nga constitution, penal codes n'ebigendera. Then ekirala amateeka ag'obukugu. Omwo tulinamu safety. Okwekuuma ng'oli ku mulimu. Yes. Tugobolabi wa safety mwami chimali mwami wa safety mwami sende gwali kwa tuwalabi. Then we work safety. Walo chaba yeta rules of industry. Ebi ntu bisatu, kastu obi kuwata mbutendeke. Empisa, izo mwami ethics and code of conduct. Echokubiri, amateka gegwanga, gafu gegwanga. Na amateka gomulimu. Na amateka gomulimu, that is safety. Rules and regulations, the principles zako. Tweyanza nyo mwami Semulime Moses. Amateko gauli de gwatulava. Agago gwengo muntu, aga business jokolera na aga government. Oja kubanga ofuna obuwanguzi mu byokola. Tugenda kumulamu katini, newe tukomao. Tugenda kulaba emboozi endala. Obeerenga nawe oyiga. Engeri gy'osobola okwetengerera mu byenfuna, ng'olabira ku bannaffe aba SDF be baatendeka. Tovaawo. Pakasa.
ngekutusibwako. Private Sector Foundation Uganda, PSFU.